Irigano wa polisi eno umadembe ena. Okutulu kunya muna Uganda. Obokusiba muna Uganda ena okusuka kusawa na mwomunana. Gata tafunye bwenkanya. Iranga tuko vede baluwa. Ispa kitaji general polisi je ya wandi kila hawa polisi bane. Ya wandi kama July 3. Bili kumina muenda. Ngaba juki zanti. Uluwa polisi yena. Aneta mbiko levyo. Tulugu nyo mtu yena. Niwe wana abonti wa ino kusasulua mtu oli. Kuya lumiza. Ajabi sasulua nga yyo mtu. Taja kuleti ya polisi uzibuwe. Baru ya liunga 3 July. Niwa debaluwa zozu na wezi na mateka wegali. Na ye. Basi aliwa abakulu wa polisi na wakuma dembe. Basi atuwa lila amateka mungalo. Nuruwe chupate ya sazewo. Ni rajira chitongole cha fechu kula kubia amateka. Okutwala okusoka wa polisi babili. Police officer babili mukoti. Katandi kila ku muami SCP Dennis Namuoza. Yerawi wa kameranga ageza ku okuba Dr. Besi Jobo kumunyiga. Nomulala ASP Rashidi Agero. Kamila Guzala ga monsiyo na. Ngapube motoka Dr. Ndabiruamu. Atena amufuira mumaso. Ebintu bitate gira. Waya ichi obachi. Amufuira mumaso. Ate siboka walio na abaja ni walumba. Ekitebe chafe. Nibafuira bachala era ebintu tategera maso tushetegereza video zaabwe omuba babiri tujja baga takubano kubanga tono nnyo ekyo mukiso mulungi omugezi wa polisi yadayogera yagaye ndishirise bakola ku lwejjinja bachikolera mu mateka ati tujja kunonya ba bajulizi banje nnyo tujja kutandikira ko ye nyini ne banne aje mukoti ategeze koti oba yengeje bayino ko samu bazino kola munga ba police necha tulina ba abetegese banjo kujja mukoti okuwo bujulizi tuchikola kubanga ne banne abali okunako wako bachala bafu tuchikola kwa twagala chikome kwabo twagala mu police yene naje bujja ashitwale nti ja kumuletera omutawana singa ye yetaba mu chikolo chonna echo kutulugunya abantu ate nabala bajja kubanga tuno omulimu kuno tukututenga FDC okuyambako mukuru ochola ni service abalemeddwa okujja abantu abacha mu police so bali badde babajja mudda kati fetuge na batwala mu koti koti esewo da basano okubira mu police ye gwange kunjufu nga Uganda bwe yandi badde ne Uganda ebiriwo wadde twagenda mu Angola ni tusaini nge ndagaano teka kundagaano emikono nti tugenda kukoleramu okulaba nti embeera wakati waffe ne Rwanda etereera eranga n'ensalo yaffe nti nebiri ku nsalo bidda mu nteeko nekyatwewuunyisa nti wadde twakola olukuŋŋaana olusooka e Rwanda batusuube bajja kujja ne Kampala bongereze ku ekyo olwe Kampala terugenze mu maaso kyetufunyemu kyokka kulaba nti ate baganda baffe babiri babattidde ate e Rwanda batukomerezaawo mirambo kati twebuuza nga pati ne bannayuganda kye kigenda maaso tusaini tuteeka ku mikono ku ndagaano zino kubuzaabuza gundi bannayuganda n'abatulaba kiki ekigenda maaso twagala nga pati gavumenti eveeyo etegeeze bannayuganda ekigenda maaso kubanga abantu beeraliikirivu obulamu bugwawo n'ebintu byaffe amani tuwafunye bintu byabwe ku boda tegezaako tulina okujaguza tugenda okukola Nambole nga 16 December tujaguza ekibiina kya FDC okuweza emyaka 15 mukimanyi kyatondebwa mu December 2004 yatusuubira abakulembeze baffe okuva mu bitundu by'eggwanga byonna okujja e Nambole ebyetaagisa byonna tubikoze tuwandisa amabaluwa ageetagisa okuwandiika
ate mukolo gwaffe gwa munda kati tusubira muntu yenna kutusumbuwa era tutegeeza abapoliisi n'abalala nti omuntu yenna n'atusumbuwa ng'ate amenya amateeka tujja kumugatta bugasi ku lisiti eri bwe tunaamalirako ebbanga emyezi emitonotono tujja kuyambako poliisi okugiggyamu abantu abo ekkooti nga tukwalaga nayo abatasaanidde kubeera mu poliisi eri mu yes. Management eri part of NEC. Person of the party, I cannot answer that question now. I think the application is better put to Honorable Lukwago or Madame Nambose, who is the spokesperson of the. We are going to give you the press release. Huh?